Yogere ku muyimbi wa fono Baby Deo. Munange Baby Deo musajja azalibwa mu Bende. Simumanyi. Trade room zero gwe kumuyemba zira. Simumanyi. Abadde yawumuza okuyimba nga musajja musamize. Hey. Nga asawura. Ndoza bajjajja tebasanyuse. Hey. Maya aba abasajja aba. Abaami abo balaba. Hey. Obakola akantu aka. Kamu. Anti bakubuulirira bwo. Nti bw'onyoomera asula nju kanyomonyo. Nze bwe ndikuta ndikwata mulala. Ate bwe batuuka ekiseera omanyi lubaale oyo akola bwati oyinza omusamira ng'oli excited naye nga lubaale gw'osamira wa bwavu nga si wa bugagga nga tegaba bugagga lubaale yawula oyinza omusamira nga si wa ssente oba oyinza omusamira nga wa ssente omusawo omuganda eyabatereeza yinaamubabbako abasawo nabo babalubaale kasategeera nti ono wa bugagga nti oba biri ku muwala era amusendasenda amuwase abimubbeko olubaale bamutegeera nti ono alina ssente oba agaba ssente oba agaba obwambi oba agaba emikisa bano abamutendeka bamulaba nti olubaale waaki wamikisa n'omukazi yennyini mukazi wo ayinza okutegeera nti lubaale waalina ssente n'amwesebako nga gwoli mupakasi we naye atambulira ku ggwe Panagi. Yes. Mm-hmm. Kakati ekyokulaba ekirala finally nti ne mwanji nazi yennyini yali amunyina lubaale yennyini kakobogo kakati ekibi n'agaana okuzaala yagaana okuzaala ne bagamba okuzaala mpaka nedda fe otukongojja kubanga twakuba empaka nedda tujje kuzaala abasajja ne bafuba ne bigaana era yafiira wa musajja mulala kakati ng'omusajja oyo nako kaali kamulabye nti lubaale alinaki omukisa gwa ssente gwe kumukwana kozi nako kaasooka seba n'akawasiza ddala nekagoba omukazi waako n'alyoka agenda kozi kagenda okumutta yali aleese abalokole babyuki olusolo lwatandika katondo nnyo nebbaawe ekitegeeza bye byatabuka bajja beegoba baawe yalina ono gwe yagoba mu maka ate omusajja yali amutadde eggaba eyo kakati omusajja wategeera nti byeyali agoba tebiriiyo n'addira omukazi oli ono n'amutta alinja emmotoka agende eggaba ew'omukazi oli sisita waffe naye n'agirinnya nebagenda bulembwe bw'atuuka ekibuye omusajja n'agivaamu nadduka n'alinnya mangu eyewazana noono n'alinnya emugoberera ngendi sisita wuti yali wamuzannyo anti ng'olumbe lutuuka bambi kakati yatuuka kajjansi kozi kali kamanyi gyogola afe waayo omuntu eyali alima ye yakalaba tikaamukutte ne kamutuga bweka tikaamuleka mu kibira kakati atete nadda engulu era kyeyava agamba abantu tinnabaganda bange bakola mu lupapula lwa munno kamala emirundi n'omulala naye kinkoze bubi nnyo nfudde sebye kuba yafiira mu lutalo lwagundi nga katonga bamusibye nfudde sebye kitange na maama wa kakati omusajja kyava abagamba oba n'abajja baali banywa mwenge ne bagamba nti aba omusajja alisasisa omukazi wali ti atunulako gano gajja kuleepinga atunulako gano agatamivu gajja kuleepinga gasanga akyayogera amannya ne bagawandiika mbandi wange saa 12 nga bambuulira ndi mwanyoko omusajja amutuze amusudde kajjansi mu kibiri nemugenda mwasanga akyali mulamu mwasanga afudde naye nga ku makya yatubuulira nti banne emugenda kampala kukola ti naye mbadde ndina kyembagambe kiri important tunakulaba nga tukomyewo naga bannange ekisulo kinsula wano tebansibaakaba tetwaddamu mulaba but what I'm telling you ti yali aleese abalokole babyoke ebyo tebyereegerwako kakati Baby Deo anti ssente bwe zikubula kati Baby Deo si kye ŋŋamba ayinza okuba nga abadde alina fomula eyaki naye okubitwala mu balokole babyoke tebyereegerwako nga bimuzitoweredde anti abaagala ssente babigattamu ebirala bo bagenda ne babigattamu amayembe ne babigattamu kifaalu bibakolera ssente nga lubaale mwavu bino byo bigenda kati n'atabika mu ebigule obuguzi bikutta ne bigenda wali olabye omusawo omuganda ayatiikirira ennyo amala bbanga ki bbanga ttono ebyo bigule
kubanga nawulira waswaka mutula kungu lechika budechika nabo bafa bana bavubuka gundi kabwaka ganda bakaganda tebafa nafa andi omeche bakola bakabaka ganda ba mutula kungu bakolanga bwebati bakwana abakazi kakati ngabanyina akavubuka gali sezibwa olwo simu tezina yala kakati omukazi ngabamugamba tegenda genda mujinja lya sezibwa bakwambulule nga grupu yabo abakazi nsamba jejiriji ja kwambulula yes muzukuluze ze baba simbereno tukwambulule simbereno kakati ngomukazi adayo bakozeko bazemangu buna nakulegambi bibiri mu omukisa empale ze basanga musezibu kumbe nga bamukoze eke byensonyi bayinza okugamba abakazi abakazi abagundi bali disparity nze mbagamba waliwo mukwano gwange bamuyita Lutu Mukasa yaziba amaaso ne mugamba ngaafunye sente ze mugamba nti omuntu yenna amala gezaako yes naye even in Europe gye tulaga Teddy May teyazaala Prime Minister wa Bungeni yes ddagala kiri yakyasobola kugula lyonna yali asobola oligula yes naye mugamba nti omusajja eyaleeta amateeka agamanyi gagatulizi mu Bungereza blanket yali muzibe watukira mu parliament ne kuba wa minister sente mekazi yali tesobola kugula kuza mu maaso ge tezaaliwo yali aziina ekitegeeza neeyo gye mugenda yonna bikola ki byebiri bigaana ne bigaana naye nga toyinza kukiriza osembyayo oyo ozikozesa nezikugwako baliwaga nti ne gundi oyo byali bwe bityo kati ne Lutu naye yali ayagala ku sente zino zikozesa mu maaso anti era yazikozesa lwakubayizirako emaani nti yafuna omulimu gwe mulungi mu Abuswiri wano yabavuma tebamuwa benaali Lutu yamala n'agenda ate nga amaaso ge gava ku politi Museveni yamuwadde ekikumi apaana Nabwiso yagaana naye nga mbabazi yamujja nze mbagamba abaganda bajja kufa bagwewo tebalina mugongo people would rather do with me nti nze mmalako famire yange menyo nayo kanenzikano kalina okwenyo babaka bentu bajasi eka bolutwo olubalo sisobola kudiringa nako nikuleta sente zifana zitya kakati nkubuli nti wabadde ombuuza byadde ne baby day woyo kubanga abadde tasamira aleruka ne era bwe nawulire nti agudde ku accident nga musamize ne ngamba mukadde wange tamale mirundi ene ensoga yajo ginyonyola nze nkubulira okugamba ne alinga ne Hassan Ndugga ne Hassan Ndugga kati mbuna ya akongo jaja jaba mweyana kandi kakati gwe tolaba ebimu bamweyana abamugagga ate bamweyana tusula mu kongo bamweyana musambu ogujja buzibambala kutiya banywa gundi banywa gunywa kasasiro gunywa njaga ni walaji si gwo binywa akati ze binywa hagwe zo binywa yes ekyo kyonna bakitraininga niwo mutirawo kasasiro we naki yo jajja bam bamweyana ono kiganda gwe yakongojja omanyi there are many things tinze ebintu ebyo nambimanyi but nasoma ate nti serebulo malaria mayembe genyini serebulo malaria gaba mayembe agakulinyakumtu nika kuogeza yogeza serebulo malaria ngobwongo bukwatiddwa nowa mayembe bafanagana bonna boogera kakati olina okugenda mu ddwaliro ozuule obona serebulo malaria oba jembe liri mukutte mandwa kakati bano olwa disparation babigatta byonna bana abayimbi abo bagenda mubasawo abaganda ne babalimba nti serebulo malaria mayembe ate abasajja abo bagezi nabo balina eddagala lyabwe eriweweeza abasawo abaganda abo abasawo abaganda abamu ayina ekigemo nti akubikka bwoti nakuŋŋanya ebiragala byonna nakubikkamu omukka guno nga betwakolanga muki mucovidokwoteza guyimbu covid era bwona abuddamu amaanyi kuba bino ebikoola bino babimanyi nti ebikoola bino babyaki byonna binoze biri green n'afumba egundi naga nti ekyo ekisefuliya kyonna webike kati nekikuba ntikikuba oddamu n'otuula notiriira kidisoganayizinga buli obulwadde obwabuzza okulumba liriza eno nga bolaba jimu bino byebagenda mu gundi musawuna this is another giganda sawuna kakati abo bwobeera disparity kakati sooka olabe waliwo omuvubuka bamuyitani yali mu new vision
ngomusajja oyo awandika mu New Vision. Eh? Omusajja awandika mu New Vision. Weeraga. Weeraga. Oh, weeraga musamize. Weeraga ndaba kyaza basawo baga. Yes. A man, weeraga yawangula ebirabo baalimu babiri. Mm-hmm. Weeraga nga awandika agirikalica. Nga waliwo ne gundi. Ne omusajja omulala yawandika nga gundi. Environment. Mm. Musajja bamuyitangani. Nalaba n'omwana w'ennaku zino. Weeraga omukulu bamuyitangani. Kyava kyaza basawo ennyama ekinnansi banabanoka eddagala. Weeraga. Eh? Was a new, was a New Vision leading writer for agriculture. It's the kiri amot. You want to be able to queen in Amua. Watch environment. Era yewe bamuzika yagaba simbe omuti gwa fene. Naye omwana we yitayitse musenga ki? Nga kitaawe. Naye bagenda ne balowooza. Bwe njogera ndi kiri amot. Bamanyi. Okujjako ng'obadde ono writing era ku linnya lye. Yes. But you are not in the Kira Amoti. The Kira Amoti yali yeekalitivating. Ye. Ng'avudde. Was an ordinary man. Era I remember one of his stories. Yawandika. Coming from Japan without a kamunye. Baamuyita mu international conference n'agaanyiza ekisagira bye mu magezi. Nvudde Japan sirina kye nnabuzeeyo. The Kira Amoti was a poor man. Yalina ssente kimanyi yaleka million mmeka za pounds. Ate ndowooza nti yeziwa baana be. Where's what charity? When you have been to Bobivera, when you never zoom out. Baku brainwashing. Obunga ne bufu. Eh, take a cat to a level you can't have in a year, Mugambas. To our Samoon, Poropa to Jibau. When I say again, Okolaba, Mugazi, we are Samoopi. Gayaka to have been to be into be. Coyentia, the Bayokan. Gained, gained. Kagan, a bean to have you. Banababi Kuying is a Munaba Basawa Bagan. Bobia Marida Muinio. Boy in the Minomu to win money. Yali musajja mugezi nnyo asomesa makere akola ki kaseera yabitandika ali kukyala atudde yabiyingiramu empewo zandeeta wano munnange ndi kasanvu munnange empewo zandeeta empewo zandeeta bwebajjagala bwebajjagala asikula ddaga university man empewo zamuleta bamuzinga kompola ali mukwebajjagala yes mbu ali kukasanvu empewo zamuleta the same way akasanvu kwe kukola nnyo omanya abalokola abo okimanyi nti waliwo omulokole yeeyama okwega kanisa waliwo omulokola asaawo omuddo nebayo omulokola anaaza eggundu nga tusiwawaaka kakati ekyo baakijja mu busamize nti agasajja galeka amaka gaago ne gajja ew'omusamize kwokya nnyama ebakati eki kisajja kyalekayoki ewaka waakyo mukazi waakyo n'abaana mu lubaale yakireeta kumbe yajja kwokya nnyama ennyama yeyamuleeta yeyamuleeta nikijja ekizaatamaawe nekyononekerawo ddala empewo ze zandeeta naye ngaekituufu empewo si zezamuleetawazisanga wa psychological effect let me tell you yefu abo nze natuula nali mu state house we naye ng'olaba omusajja n'avuga mmotoka n'agipaaka nga mu lujja lwa state house n'agamba nti njagala kulaba not really gentleman kyalisembyayo kimanyi nina obubaka bwendetedde pulezidenti njagala mulabe mangu nnyo ne bafulumyanga bufulumi bubaka ki nkugambye yalowooza agenamulagula bwatuuka ebyo nasaba ssente naye empewo aziwulira nga zimugamba how many children did I see nti owaaye bangamba mbunfaanana Museveni nembabuuza gende wasale amanyi yabakwekebejja kakati tooli omusajja oyo gwe bayita nkaguta era akaana ako kamukozesa mu president's office okubba ettaka n'olusirwako naye okubalekera mpaka mumandwa yange kafu kulina okagenda kuggwawo oyo omusajja gwe bayita nkaguta nujjukira yabba ettaka muwakiso ddemala bwalinakana akavuba ni bamusiba Museveni n'akaguba akasajja ako ne kamulemera mu president's office kaguta tabangako na luganda nabaka Museveni yayasima era kigezi hai abaana ne bamulaba n'akawalaata ne bamukazaakowalijja nikine kabbawan kaguta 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 ng'abantu balowooza nti memba ate omanyi nga tewali avayo naku verifyinga nze genda leba mawano mu statehouse walaba amawano waliwo omusajja yajja n'apakinga bensi nenga nti byezza okwogera byamaanyi naŋŋamba omanyi kyenziza okkubaoli abasajja abamerika be banoonya abasadaamu nabalabye kasangati naye nze nga sinagenda kulya mudidi gwange anti baliko bukaadi miliyoni ttaano eza ddoola njagala kulaba mukulu wa ggwanga mbwaba
America beno nya ba Saddam abalabye kasanga. Kuga abantu balowoze. Niki kya abantu kibali mu? Biba gobye ulirira mu nga byogera. Nga bikuli nyo mutwe. Hey, you start hearing noises. Nenga zuba mutwe ego. Naji kibaki. Singote mu nyumba kankubuli. Noti ya mnyumba. Ntunu nsizifu kango mtu atambulevwe. Chitufu. Amuteri ngini. Ira. Nuhula ngumtima kukwa tu. Kukuba. Nyingo uloza nti. Akuba nti mishinde. Wabula. Umutima kuku nengeri ye kukuba mungu. Kwe kuingi dema tuku nengufu kango mtu atambula. Aonuri ukote. Kwa kumanti. But psychologist tebatu yambi. That's why. Uyomwana nalimu gambi asome psychology. Eragwe ya soma. Adeku ledi ya nyunyura abantu. Ate munne muwalanze umwala kasamara okufuna bawo sinza muwato muyingiriza kubanga nyinzo omuntu alawu yakoledde okukakana nga maliji yekoze eyo nonde omuseje naga nzena munonera ki obufumbo bwe kasho omuwala afumbirwa oba nafuna boyfriend instead wana ina abana babiri mutwala nti awantu tosobola kisobola ne nalimba somesheje psychology ndi abasawo bebe expert ba psychology era abasawo abaganda eh yes omusawo omuganda abala njo no mwana bwo mugamba lubali tamumanyi kakati mumba mugenze nono nawe gwa kugamba lubali nokiriza uyu musajja mukuru ono mwana ayina mugamba ono oyina moyo mukachitawo kati ono mukachitawe abamuloga araba age namanya balinga basumba yes araba age nyaka mantu mukachitawo yakutawanya kubabwa mugamba lubali tajje kitegera Nzoko bagamba. Nina bano okolana bo. Omusawo muganda katsala bo mukazi omukadde omukuru oyategeera. Nti ono tachalwanira musajja. Abana be baganya okufumbirwa bo kufuna emirimu. Oyogedde kituufu. Nkuboli. Waliwo ne yankubira okuva ebungereza. Yes. Ng'omwana we yava ku mulimu. Nga mukyala mukulu. Yes. Naye gwe omanyi konda kiti ye. Kubanga ebimubyekwasa nti bamuloga bakola ki. Kankuboli. Bulaza faza natoli ya ruwananga na abasamizi. Elana kuburila, ndiye wafe kuchara kuwari kubuti. Ngomusaja mamuita nsubu kama utenza kuguru. Ngomutimu wampu kwekuti. Unene kukome yungbile. Na hebe ya janganga kukakanya na mdoka mwa kakola kasemba wapu. Yes. Ngomutuwe umuti ogu. Gondi. Waka abe miyeze satu nga mutenza agendo kufa. Na yoyo musaja ya kugula. Anatoli ya liyama nyebye doku. Nakugula. Yakugula na kuwasa mbukuli mwedagala. Eh. Fenani abande balowoza ntaja kuwasa yakuwasa gwa. Nakugja mwedagala. Yes. Kakati Anatoli ye yalwanyisanga abasamize. Nga akulaga. Olumu Anatoli yagenda n'omusista nga yamba de Gomes. Naavuga egaali ye. Ne bagende w'omusawo omuganda. Namugamba n'azikuba. Namugamba nti oyo mukazi w'otajja kuzaala. Kakati ya Anatoli na agamba, ndikali olaba umusisa buwa mita mkazu wangini munga nida. Echobu tazala ya chirabiji. Umusisa tazala. Choo ya chirabiji nti mkazu wata dia kuzala taine mwana. Na ye, echobu chala chichamu. Echobu ganti mkazu wacho chichamu buwasi. Ni ichi nuchi ya chirabiji. Musa ikoloje we. Kakati baby deo, ate kukubange bintu yabichi ankalanya. Yabichi ankalanya. Boba akali ukufuna amangu. Neze moto kaze njini kankuburi. Kwa abaganda twagina emikolo gyaffe. Nge mmotoka bw'ogigula, si buli muntu yenna nti asanyuse. Yes. Kubanga ogigyeyo. Ogigyeyo. Emmotoka ezo egaali zaasumikibwanga. Emmotoka ekulwako emikolo. Ng'omaze ogigula ogiteeze wakitaawo bakadde bo. Ne bagikola ki? Ne bagiwongayo. Waliwo omusajja ye agamba nti ye mulokole. N'agitwalira bakadde bo. Mukadde tugikoleko emikolo nti. Baba musibula agenda. Najikuba livansi yabatta bombi. Kitawe nenye. Yabagamba tujikoleke emikolo. Ibamugamba. Nibatajikolako. Ekintu kyonna kyofunye ekipya. Omuganda akikolako emikolo. Oba egaali bagisumika. Ekintu omuganda kyatakolako emikolo gye pichipichi. Pichipichi. Omuganda agiyita mayembe kuba kwe gatambulira. Nabaganda mu bwanga bw'abaganda owa pichipichi wa boda boda ne bakwaniya mukazi w'omuloga tebimukwata yafadda mufu kati ati bw'abanga agitadde mu parking ne tebimukwatira mbulire nti owa boda boda gwali owulidde ko kibagamba
boda boda ya wede we ya wenye. Na ye moto kabaka ntibane butundi ye moto katula bante. Mwafudemo omuntu. Uwa boda boda chikongoli ya chumuta. Chivuvumi rechimu kwa maso ni chumuta. Baba ganda tibaduka wa pichi ya mayembe kwa katambuli za. So, kakati ya babana, nte naka tapoke nasoma nolongati yezi. Na yomu saja ya liaga lukubwaso mwala. Ngumwala uyu mbuwanga bwa Nigeria tawasimu. Baba yola angani baba teka mbibira na nsolo zibari. Kakati ya basumi bano baloko lebachi baba jianga yu. Kakati umusa, chitawi yali musajja muloko. Na waso mwala angaba mwita osu. Na bani bwa nani bwa nti osu tawasimu. Nga ni umwala achumanyi ya kula bukuzi na duka. Kati bwa nabwa vamugani na haba chao. Neba yagende wa chitawi na mugandi wa madadi. Nawo omulokole ebyo bikiriza kitawe ya mugamba ndi mulokole mpasa muwala wange. Suwasamu. We are local but we can't marry our daughters. There are certain rituals that we observe. Nubanga tubigendira ku. As if it is satanic. Balowooza nga nti ensaasi basibye mu nsaasi basamize. But ensaasi we are allowed in the Vatican. Okuzikuba ne mu church. Kyagambiddwa zikubamu nga batongoza abajulizi. Era ne kati. Era bwe bakuba engoma ensaasi zibaamu. Nti ensaasi is an instrument of sound, of music. Ekituufu. It's not satanic. Era olaba ne beziba bandi. Buno obwekuba. Bukubanga ensaasi. Nefu lwakuba tulina zino ezaffe enganda. Babikiriza nti Yesu is the same wound. Gizraiki. Nti kondo mungu orepinzo omukazi. Ebarepu. Kondo mungu oguze malaya. Is not a crime. The same kondo. Which means, nti nesa asinazo. Tezizi satanic. Bazikiza mchaji. Kati awe tuvulira. Ezukubwa musabo. Which is satanic. Zanjawuru. Which is not. The intention. Elaba tuga amba. Nti abasajja abatalaba kubajulizi. Kuba mensani. Kwenye ya liu. Ila batali wonga nga Kristo tibandamule itawano kumumanya. Yes. Bali mulio. No. They will be judged according to what they believed was God. Kubanga na wali wakatu wonga. Ye katondo yoko wali omanyi wa mtu ukiriza. Kubanga na katika katona tumumanyi ni hile uluse tutukiriza bia ya gala. Yes. Kali kakati baby deo yetu musavire. Yes. Kubanga katibu muna agenda yeye wabu. Yes. Baje kubu ya story. But even God, kakati minu, nabaganti okuzimba omuzikiti, obe kanisa, obachi, ala takuongele yonti ujimalizize. Yuwa kujira uwa kujira uwa. Yuwa kujira uwa kujira uwa, abalabana ajimaliziza. Tokubanga kuna yenda gano, kati no umusamiza afa. Nuwa kubadaba ni hivi nye? Hii, umusamiza afa. Na ye, nga, ayinzo kubanga yabi nyiziza bibi kujira uwa. Yee, baba kubulira. Abantu abo waka bakubulira nti era nga bw'ogamba oyinza okubeera n'amadaala ago ogalaba kakati waliwo ate ayinza okugalinnya ne gamukuba ngu n'ava okwo n'agwa ngaate gabaddewo nga kwol oba oli absent minded oba ki n'ogalinnya bubi so abo abasamiza abaana abato omusamize bwali ku kapukyalinga omanyi omusamize akwentayise omusamize agenda nakwate ensimbi bwati kakati ensimbi zino bw'ozikwata n'ozita obviously zigenda kukola akatuwa kituufu nti olaba kino olaba kyekitegeeza waliwo akatuubagiro wano naye nga yazikutte bwati n'azita kakati ate bw'aba ayagala ozisaasaanya olaba ekkubo eryo olaba eyo gyava kakati gwe bibi obikuluta kubanga wangambo gena nobi omugoti nobi kebera nobi iwa nobi kebera kakati omuganda kyakuganti bova kubyanga ogenda kuwanga tomanya wenga tuchitegeza wenga tomanya wenga tasala ingatu nagisala mu pieces nakuteeka wali ebitundu 10 na abale ebikukubye nebikuyiseeko ye wenga tu si wansimbi mwesho uyu wangatu tibwosoka kubyange ngogenda kuwangatu akubulire owenga tuyimirira wali nakugasukira nadire ebintu ebyasala kungatu obaluga biri nabikanyuga
nabikanyugwa kati ebikukubye ebikokonye ko yebyajjayo nakulagula embu nakulagula waliwo abakubata obukwatisi bwe bati eyumweja nakubala kino nambala kino ekinankan naga nti gweyina omukisa oba gwetoyina kwega ekintu belief omanye nti abantu naku zino edda buli mawulire gaabeeranga muziri wa stars tiwazaalibwa ennaku z'omwezi bwezisigatali yasaanyani nga nti ewaffe baleetidde tudde puton white white shirt babi waliwo ababirivinga mwana wattu yes. Era waliwo munange gwe twakulanga ne muofiisi nga yibi akerokebera omukisa gwe psychology kwega abasajja bano abazungu nabo babikiririramu so kati ebintu ebyo byetaaga nti togweramu nnyo ng'omwenge teri abanywa omwenge ne basigala nga bategedde ne waliwo abagunywa n'ebyo ebintu bwe biri if we want to believe n'ofuna bikumalirayo yo science akwa omusamizi ayavuwaza omuntu nkugambe abasamize n'abalokole the operation the same principles kiki nkubuulira omusamizi ye akwentayisinga mpola ayinza okugamba omwana ngaoyo naye oyina ensawo yalubaale omusajja abeera atya nga talina nsawo nti jjajemeka nti yankumi ttaano n'akujja ku nsawo naga nti ye ensawo ye wagitwala nti e naye oyina embugo nti sirina akujja ku nkumi ttaano olwakulinnyisa oba akakomo kakati akakomo kakagolo kaliwa olwakuteekateeka kati agenda okutuusa ku kinende nga bw'otunulira emabega eno by'okoze ne bamalaya bwe bali anywedde omwenge amaze okugunywa kakati omugani tugende nti ngenda na sipeeso mugenze ne siposa atuuse waka yeeripi ezintwala ku makyezi yoludigi deep into your pocket omuwezi mutwala ku makyezi kubanga endiriza ati togikoze eki togituuseeko nze banene nalaba abazungu e germany ngenda okugendayo egenda e germany nga tuva ku ssomero netugenda mu college naye nalaba omusajja eyamalawo dokimwakazi ye nga ye talina kirala kyakola anti bakuleeza ebifaananyi ky'omusajja n'omukazi noonyiga ku kyoyagala kakati nebeekisinga nebeekisinga ng'abazungu bwobamu ekikumi kyo nekyoggwayo oyagala kulaba ki kiddako nebeeyambula nebaddawo nebaddawo ekikumi kyo nekiggwayo oyagala kulaba kiddako wootuukira ku faino nga ssente zikuweddeko olukumi lugenze jasiti kulaba bulabi nalina mukwano gwange baali tebamusibye waawa no twagenda ffenna ng'omukazi azina nekedi nga yeebambye bwati kakati mumusuulako ddoola kikumi tokwatako olabako bulebi bwoti abakazi abaabalaga abaakula ne babala kati ye yakwatako ne bamunywerawo tokkirizibwa kukwatako aa ng'osuula bigenda ne olugonde ddoola emwemu n'avunyisamu nga ekikumi n'asuula ku kisambi n'asuula wano n'asuula yeetegereza tokwatako obuzibu buli mukukwatako kati munywanyi we yakwatako nga bano abaana abawala abali awo abazina ekimansulo abo bamalaaya abo abali ku gundi ku conference anti bano wano ku post office abo bayaayi bebawo fulayers abaawo bonna bayaayi okutteko tolaba wama akutteko owulira lusu awo sente zo bazitutte weetambulira bibyo tokwatako ajja kukubere kati ngiranze eyange olaba bwe badduka nemanyi nti ennyundo yange enkolera naye gwe waliwo ayinza okwesembereza waliwo abatammanyi gwomanyi nti abakazi balemera mu mmotoka era tekikolanga oyinza okulaba omukazi n'akwemenyerekesaako kakati ffe tumanyi abantu bangi oyinza oga nti obawa ku bbaba obawaawa ng'obuze ng'okoze eki mbadde tikyakulaba ate tutya okwembala singa abantu where do you see me ndowooza nkwefaananyiriza kubanga yategedde nti muzinkambuwala obuuse kasita omukazi malaaya atuuka yakola ebyo n'atuuka kuba bodaboda ng'alemeramu omukazi mwesi ono omusajja yasuza nkuluusanya ekiro kyonna kiganya bwebayagavu
mukati mwesende atafe tutu tukuba mbuketi otukuba mugundu mawulire kubanga mukati waga nti bakuwairiza itala kitoko mukati wenakarabe yayinira neba yono kulusumu kulusumu yagamba tekisopo kati kiri yo mukati mulane yali South Africa bagamba bawe nti musiyazi neya munemerako yamulwanire tweyanzize nyo simu tweyanzege so yogonde dewo gwegenda yoja kumbolya ndibaga nti ebintu waye badaya agaya kulokoka abaye abaddechi obaye suzazi kuba kubanga nicho nacho banyudde omwenge bakoze batya ate naafuka naakola neino okufajiye kuli n'abasemizi bafa ne bapapa bafa kituufu yes okufajiyeko